si bya bulimba, si bya kusaaga, si bya muzannyo, bya ddala. Oyo gw'olaba ayingira Bulange Emmengo ng'ali n'abakungu okuva mu kibiina kya National Unity Platform ye Kyagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine President ow'eggwanga omulonde ng'ali mu lubiri mu Bulange Emmengo ewatuula olukiiko lwa Buganda giyite Paalamenti ya Buganda ng'ensonga emuleese kwe kusisinkana Katikkiro Peter Mayiga boogere ku nsonga z'obukulembeze mu Uganda, boogere ku nsonga z'okukyusa ebyobukulembeze mu ggwanga Uganda, boogere ku ebyo ebirina okukolwa okulaba ng'abaana ba Buganda bakomya okuwambibwa, boogere ku nsonga enkulu abaana ba Buganda okukoma okuttibwa, boogere ku nsonga enkulu ettaka lya Buganda likomwe okubbibwa, boogere ku nsonga enkulu ebyobuwangwa bya Buganda bikomye okujabaatibwa, boogere ku nsonga enkulu eggwanga Uganda obutanyikibwa mu nnyanga, boogere ku nsonga enkulu Uganda yaffe obutaggwaawo nga tulaba wabula tugizimbe Uganda ku lw'abaana baffe abalijja n'abaliddawo, era nti ebyobufuzi ebizannyibwa Emmengo ebimu si birungi, nti ebigambo byogerwa nammwe mubadde nga mubiwulira nti Katikkiro Peter Mayiga n'obukulembeze bwe obuli Emmengo bujajjatta nnyo Yoseeri tibuhabulwa nakyemalira gwe bukolera, era nti tebaagaliza mwana waabwe mwana wa Nnambi Kyagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine kukwata ntebe ya ggwanga Uganda, era nga bingi by'omanyi ne by'otamanyi ebibadde byogerwa mu nkolagana ya Katikkiro Peter Mayiga ne mukoddomi we Kyagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine ko ne nakyemalira Museveni tibuhabulwa ate essaawa y'eno omwaka gwe guno ogwa action Kyagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine gwaliko okulaba ng'akyusa eggwanga Uganda okulijja mu mikono gya nakyemalira Museveni tibuhabulwa ne kafamire ke akatono akeeriŋŋamizza ku bannayuganda akatulugunya okubonyaabonya bannayuganda eguno gwe mwaka Kyagulanyi gwe yalangirira aksoniya okulaba nga nakyemalira ave Uganda kati bw'ati bwagutandise ng'atandise okutabaala, era ng'ekifaananyi bw'okiraba ekyo n'akatambi kano katunuulire keetegereze kakulage bulungi ebigenda mu maaso nga Kyagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine ayingira mu Bulange Emmengo okubaako ensonga enkulu z'atuusa eri Obuganda, okubaako ebintu eby'enjawulo bye bateesaako ye wakati we n'Obwakabaka bwa Buganda ku biki by'agenda okukola singa akwata entebe, ku ngeri ki gy'agenda okukuumamu ekitiibwa kya Buganda n'Obwakabaka obulala obuli mu Uganda obwakola eggwanga Uganda okulaba nga Uganda edda ku musingi kwe yazimbibwa okuva ku musingi gw'abayeekera kwe bagitadde olwaleero ogw'okweyagaliza bokka, ogw'okulyamu obulya bokka, ogw'obuba nti bo baagala kuwuuta buli kye balabye okusaanyaawo buli kye balaba mu ggwanga Uganda, tewali na kimu kye baali bazimbye okuva lwe bajja. Kati Kyagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine kino kyagezaako okukyusa n'okusangulawo akole ebyo ebirina okukolebwa mu bituufu bwabyo eggwanga Uganda tulyeyagaliremu nze naawe n'oli n'abaana baffe abaliddawo emirembe n'emirembe amiina, era nga pulezidenti w'eggwanga Kyagulanyi
nga bw'omulabye bw'atyo akkiriziddwa okuyingira. Eyo y'emmotoka ye mwatambulira eya bulletproof, ndowooza mugirabye bulungi. Era awo we Bulange e Mengo, tewali agenda kuwakana nti ate si byebbyo ate si yeye. Otegedde bulungi balina olukuŋŋaana oba olukiiko lwe bagenzeemu okwogera ku nsonga ez'enjawulo z'omanyi ne z'otomanyi, z'olowoozaako ne z'otalowoozaako, ze wandyagadde okumanya ne z'otalina kumanya. Byonna biri mu nsisinkano eno, kubanga ab'amawulire bo tebakkiriziddwayo mu nsisinkano eno ku bigenda okwogerwako, wabula bw'eneggwa bajja kuvaayo n'eddoboozi eryawamu batubuulire ekibadde kibaleese, batuuse ku ki ekiddako, tuyimirirewa tukwatirewa okulaba nga eggwanga Uganda liva we riri. Bannakyemalira tubagoba wano, byonna mubirinde, era omukulembeze bw'avaayo agenda kuba ategeeza eggwanga ebivudde mu nsisinkano eno. Kale tubirindirire ffenna tumanye ki ekigenda maaso, era tusongawa okulaba nga nnakyemalira tumugoba mu ggwanga erya Uganda.